katusooka okwewonga mu mikono gya Mukama anti Sulemaani yawandiika mu ngero essuula 18:22 bwe yagamba nti alaba omukazi okufumbirwa alaba ekirungi era afuna okuganja eri Mukama afuna favor yona agamba bugambi essuula eno 18:22 mu ngero find a wife and you find a good thing. It shows that the Lord is good to you. Good News Bible. Mukama abakukoledde ebirungi neewo londo obubi sitaani lodha yabakukulembedde kale twetaaga okuba kyetuyiga ku nnonda gye tuba tugenda okukola muntu oyo w'okuwasa n'okufumbirwa. Katusabe Katonda omulamu mwiza w'ebintu byonna bikola ku magezi gaffe olw'okutegeera ebyobuzibu ebiva mu kigambo kyo tulyoke tuyinza okutambulira makubo kubanga bw'otazimba nnyumba abagizimba basembera bwereere bw'otatukulembera mu nsonga zaffe zonna Mukama tukosekose mugalumonde tuwa amagezi naddala eri abavubuka baffe okulonda omubeezi okuwasa n'okufumbirwa nga gwe bw'oyagala. Ekyokuyiga kino kikulu kiteeketeeka obulamu bwaffe n'okukirawo ku bwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Njala kukakasa nti mu nsi muno buli lunaku tusalawo okukola kye tuba tusazeewo naye nga n'okusalawo okulonda ekyo tuba tulonze kikola kinene nnyo kubiriddirira. Choices have consequences. Muntu omubwatu bwe yagamba oba oyagala oba toyagala okulonda okusalawo ekyo kyotutte oba kyolonda kyogenda okutwala manya nti birimu ebikivaamu bingi wadde omuntu yayonoona naye amawulire amalungi ge nnina Katonda akyalekeddewo omuntu eddembe ery'okweronderawo. N'olwekyo kozesanga bulungi eddembe eryo mu kweronderawo okutuufu. Nja kwogera ku ddembe gye bujje Mukama n'abakkiriza naye mu kiseera kino ndi ku nsonga egamba engeri gy'oyinza okulonda oyo agwanye, making the right choices. Era omuntu omu yali ng'awandiika ku nsonga eno, the destiny of each human being is determined by his or her choices. Enkomekome y'obulamu bwo ku nsi kuno nga bwerifaanana kye ŋŋamba obulamu bwo nga bwe bubadde onooba ofudde bigenda kukakasibwa n'okusalibwawo ebyo nga biwalonda. Ebyafaayo bikakasa world history bikakasibwa kulondawo kw'abantu kwe baalonda era bwe tuba tuyiga ku byafaayo ebyensi history world history tuba tusoma abantu abo bakolanga batya baalonda batya era Bayibuli ejjudde ebyafaayo eby'abantu nga bwe baalonda mu bufumbo bwabwe nabiki ebyafangamu. Naawe kikuyambe okumanya ekyokukola. Ebino okulondawo kw'olowooza nti tekukola makulu waliwo we tugayalira kulonda kwaffe ne tugamba nti ekyo kiri trivial si kyamaanyi nnyo. Kankutegeeze ate oluvannyuma mwana wattu kwe kukola amakulu. N'olwekyo okulonda engeri gy'okozesa eddembiro mu kulonda kivaamu amakulu mangi gy'oli n'ebivaamu bingi. All choices have consequences. Buli kulonda kwonna nkulayirira kulina ebikuvaamu. Ekyekitalo consequences ezo ebivaamu ebyo ebimu biri revisable ate ebirala tebiri revisable. Tosobola kubizaayo kubikyusa. Ekyazuze mu kulondawo okuba walonda bubi oyinza okafiiramu. N'olwekyo alaba omukazi alonda omukazi ow'okuwasa okubeera favor ngamba omwami w'okufumbirwa ekyo kikola nga bukyali. Omuntu omu yawandiika n'agamba nti obufumbo ekiri butta kibeerawo nga tebunnabaawo. N'olwekyo twala obudde bwo ng'onoolonda oyo gw'oyagala obeere naye mu bulamu bwono bunaddira. Engeri ez'enjawulo
tunuliramu obulamu obutuufu zezikola enjawulo. Omutomi yagamba singa obadde ne giraasi ey'amazzi n'onjiwamu amazzi naye nga tegatuuse ku muggo gali wakkatikati, n'oleeta abantu babiri babe ku kyeboogera ku giraasi eyo, omulala ajja kukugamba nti egiraasi eyo ejjudde ekitundu oba njereera ekitundu. Mulayita okutunula kitundu, mulayita okugamba nti atejjudde ku kitundu. Waliwo abasajja babiri bayima mu nkomera nga babasibye, ne bayisa amaaso mu kamooli waggulu ne batunuulira ebyali bigenda wabweru eno. Budde bwali bwa kiro naye ng'omwezi gwemanga ne munyenye zaali si nnyingi nnyo naye nga kweziri waggulu nga asobola okulengera. Era omu yagamba nze ndaba ttaka, yali alaba ttaka na muddo yali alengera byokka. Omulala n'agamba nti ate ndaba emmunyenye mu bbanga awo. Olaba bonna baatunula naye buli omu yalaba nga ye bw'alaba. Buli omu alina eddembe ery'obulamu bwe okulonda nga waba asazeewo, naye twetaaga okwesigama ku Katonda kuba bw'atazimba nnyumba Zabuli 27 abagizimba bazimbira bwereere. Mukama bw'atabeera muzimbi w'abulamu bwaffe nga kitalo. Era okulonda okukyasinza okulonda kwonna kwe okulonda eby'omwoyo eby'obwakatonda. The most important choices you and I make are spiritual. Kubanga obulamu buno kulya na kunywa kituufu naye si ebyo byonna. Kusooka nekikomererayo obulamu buno bwa mwoyo. Ffenna tuli bantu ba mwoyo, ba birowoozo, moral beings. Kubanga tuli bantu. Oba tukimanyi oba tetukimanyi, tulondawo buli lunaku. Tukola okulonda n'okusalawo buli lunaku. Choices every day. Olwekyo twetaaga okulungamya kwa Katonda obanga tunaayinza okutambula. Nsonga eyo nkulu nnyo okugimanya. Nsumba kiki kyoyogerako ngambye gwateekateeka okuwasa n'okufumbirwa, nsooka kukukuutira okukozesa okulondawo okwo okutuufu ku muntu gw'ogenda okuwasa, ogenda okufumbirwa. Bw'oba tofusse ebbanga kulowooza ku nsonga eyo ojja kusanga obuzibu bungi. Era ekiyitibwa okwogereza oba dating, omuntu omu yawandiika nga kinyonaga the period between when you feel a desire to marry to the period of marriage. It is always done to one of opposite sex and of more than friendship. Kibaita okwogereza courtship ya mubanga eri mumala lya dating. Kyekiseera ekyo kyowuliriramu okulookeralookera oyo gw'onoowasa. Ekiseera ekyo kikolebwa ku muntu atakufaanana mu kikula. Newankubadde ennaku zino ate sitaani ayingidde mu bantu ne balookeralookera obufumbo bw'ebikukujju, homosexuality. Ekyo si kya Bayibuli. Oyo aba naye alina ebizibu bye. Mu butuufu kikolebwa ekibbanga lino nga okola kye twandiyise okulaba n'okwekenneenya, to examine. Omuntu ayina ebisaanyizo ebinaanyweza obufumbo bwammwe oluvannyuma. Tokolera bukolezi mu kubaguka. Weewaawo buli mawanga galina engeri gye boogerezaamu oyo gwe banaawasa. Enjogereza ya njawulo. Bayibuli tegiteekako nnyasira nti mukole nga bwe muti naye gawaga nti omuntu kyandaba aleka kitaawe ne nnyina n'agenda. Kati engeri oyo gw'ogenda kugenda naye gw'olabye omutandikako otya. Kugambye nti waliwo ekiseera ekyo ky'oteekwa okukozesa okugezaako okumanya ebikulu ebiri mu muntu oyo gw'oyagala. It's a time for value judgments and responsible choices. Okola okulondawo okwovunaanyizibwa. Tolaba bulabi ntumbwe, tolaba bulabi kabina, tolaba bulabi maaso ag'endege, tolaba bulabi enviiri, gwe n'okunjubuka n'ekyo. Banaye tebakola bwe batyo. Twala ekiseera wakati w'emyezi, ekiseera ekisembayo okuba ekitabo kyandibadde myezi 6
ebitabo bikanga okutuuka ku myaka 3 kyekiseera ekisimbayo okubeera ekibi mu bbanga ery'okugeza naye abamu bayisaawo awo n'ebbanga eriyita mu myaka 3 naye etakyalimu ate abamu bangwiriza mwezi gumu 2-3 afunye omuwala omusajja ng'agenda n'oyo tafuddeeyo kumanya background z'abazadde be bafamire eyo bantu bangeri ki ebyo byonna byonna bukabubuuzi waliwo omuyankubirako simu ng'agamba musumba afunye omulenzi w'okufumbirwa konze mumaze naye ebbanga ki okuweerako omwezi gumu konze kakati musumba kiba kibi bwe mufumbirwa ng'omuziro gwaffe gwe gumu konze wange omuziro gwaffe gwe gumu konze gwewulira ki nagwogera konze ate omulenzi naye gwe gumu konze n'ekibuuzo kyo kirungi naye senga wamubuuzizaaho mikwano gyo wange yoyo kalica yammwe eryetya muyinza okuba omuziro gumu naye nga temuli kumpi kigamba nga nalabanga omwana omuwala n'omulenzi tebalina budde bumala kumanya eyo byonna ebigwana mu bantu abakulu kubanga obufumbirwa si bwa muntu omu yekka alaba omukazi okufumbirwa alaba ekirungi tunaakiraba tutya kikintawanya mu kubuulira kuno naye nga ngambye nti ddembe lyo okukozesa okusalawo okwo. The enemy is constantly sowing seeds of discord into the family and of God's family. Sitaani buli kaseera aleeta ensigo ez'omu nsiko mu buli nsonga ne mu bifumbo yatuuka dda ate nga Katonda ayagala tutambuliremu mu bigere ebyo mu makubo ga Yesu Kristo. Sitaani atusosola n'atuleeta okweyawulayawulamu okusinziira ku mawanga, okusinziira ku bikula byaffe, okusinziira ku ddiini zaffe, okusinziira ku birabo eby'omwoyo. Sitaani aleeta okwawulawula okusinziira ku kusoma kwaffe, okusinziira kino nakiri naye Bayibuli ate ekyo kati nsumala ndiwasiza omukyala ow'eggwanga eritali lyange mana kyona essula ey'okubiri agamba era ffenna tulina kitaffe omu essula 2:10 si Katonda omu eyatutonda tukuusiza ki buli muntu muganda we atonda n'endagaano y'abajjajjaffe tetulina kitaffe omu si Katonda omu eyatutonda. Kibuuzo mu butuufu abantu ffenna tuli bamu. Kalumu Miriamu yayimukira mu mwannyina Musa nga mugamba yakola ensobi okuwasa omukazi atali wa ggwanga lyabwe nawe okera ku binyonyonyonyonyo era bw'osoma Bayibuli kunyonyola ensonga eyo nga bwe yali mu kuva essula eno 15 owulidde owulidde ensonga eyo nobwosomemba okuva ebyo tokulaba ensonga ezo. Kya Mukama tusaasire era ebyaddiini kigamba nti n'abaala ebigenge essula kuva kitabo kyakuva omuli ebigambo ebitunyonyola ku nsonga eyo ebyaddirira ku Miriamu kubanga ddala tekiwooma ffe kwesosola mu mawanga kubanga kiyinza obutakola bulungi. Ngamba ekiseera kino eky'okwogereza tekikolebwa mu mawanga gonna geegamu enkola nti eryemu. Twala obudde bwo okukola nga kalikyama bwe batavumirirwa kigambo kya Katonda. Mu Matayo essula emu tunnyonnyola ku musajja ono Yusufu olw'18 je byali bitya n'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwali bwe kuti. Miriamu nnyina bwe yali ng'ayogerezebwa Yusufu baali nga tebannaba kufumbiraganwa. Owulidde? Baali nga tebannaba kufumbiraganwa n'alabika ng'ali lubuto olw'Omwoyo Omutukuvu. Miriamu Yusufu tannamuwasa agenda okwetegesawa akamiro nga kakuba. Awo Yusufu bakubanga yali muntu mutuukivu n'atayagala kumukwasa nsonyi bannange era ddala yamutuukivu. Yali alowooza okumulekaayo kyama. Bwe yali ng'alowooza bw'ati malayika wa Mukama n'ajja gy'ali mu kirooto n'amugamba nti Yusufu omwana wa Dawudi totya kutwala Miriamu mukazi wo kubanga olubuto lwe lwa Mwoyo Omutukuvu.
alizaala omwana wabulenzi nawe oli mutuuma erinnya lya Yesu kubanga yalirokola abantu bibi byabwe. Ebyo byonna byakolebwa bituukire Mukama byayogerera mu nnabbi ng'agamba nti laba omwana atamanyi musajja aliba olubuto alizaala omwana wabulenzi era bali mutuuma erinnya lye Emmanuel. Kitegeezebwa nti Katonda ali naffe. Yusufu bwe yazuukuka mu tulo n'akola nga malayika wa Mukama bwe yamulagira n'atwala mukazi we so teyamumanya okutuusa bwe yamala okuzaala omwana we n'amutuma erinnya lya Yesu. Teyamumanya. Mu kiseera kino ekyokwogereza si kiseera kya kugamba nti ekibanja bakirambula njala nnambula ekibanja okuloota ekibanja nga bakirambudde. N'omulala namusanga ng'agamba practice makes perfect. Nolwekyo weetaaga okweyigirizaamu nga tebinnabaawo. Buli bw'okola bw'otyo oba omazeewo obwesigwa naddala eri oyo ng'ogenda okuwasa. Era bangi abavubuka abafu abakozi bwe batyo ne babeera nga balinga kana akannyanja kayita enkongola kagenda nga kadudda buli kimu kadudza buli kimu. Luusi n'afunya n'agalwadde n'okufa ne bafa. Yusuf yali musajja mukulu nga mukyalo yamufaako kati kulu n'afunye omuwala naye ate okulaba nti atali lubuto nagayi si kirungi. Ye nga musajja wattu mwesigwa mu myaka gye. Okyali mwesigwa eri oyo gw'onoowasa gw'onoofumbirwa oba buli kaseera mwemanya nga tebinaba nakubanga. Kyova olaba tusobola kulayiza muntu ng'ali lubuto kiba kikyamu kivuwa wano n'asalawo kwali omuleka singa teyali malayika kumunnyonnyola yandibadde akoze ekituufu. Nolwekyo ekiseera kino munno otandika okumanya judgments ze okusalawo kwe owulidde. Dating, courtship, okwogerezaganya a time for the youth abavubuka to practice responsible freedom. You take your time and use it maximally well. Otwala ekiseera kyo n'okikozesa ddala mu bujjuvu awatali kuwannaayo. By deciding independently for the outcome or consequences. Nga weesalirawo wekka twagala ogambe nti ate Bayibuli bagamba alaba omukazi gw'oteekwa okulaba n'omusiima. Waliwo abagamba nti batulabira bulabizi. Ekyo tekyandibadde nnyo nga y'ensonga. Gw'osooka okusiima abalala ne balyoka bakuyambako bw'oba oli mu bbanga ly'okunoonyereza. Olidde mukwano nga mwagalwa. However, when not strict, moral dilemmas may develop as moderating. Bw'obanga teweegendera mu kiseera kino eky'okwogereza munno mwezi mukaaga mukyayogerezaganya muyinza okutandika okuyigayo obuzeezeze obutali bulungi omuli okunywa vitamins kubanga tugendako autu temunywereddeeyo byengenge. Naye kirungi okubanga weetegeeza munno olaba nga mutamiivu tuwandigenze naye kubanga ajja kukalubiriza kujjako nga naawe okkiriza tujja kubeera nga twenywera. Ekiseera ekyo okikozese okulaba omukazi oba omuwala oba omwami gw'onoofumbirwa muleetamu ebizibu by'okutambula transport gundi ezo transportation costs kubanga ova eno atotambule ngende ndabeko ku munnange airtime okukuba buli kaseera tempete otandika okumanya akamiro ke bwe kenkana. Weewaawo omu yagamba nti kizibu nnyo okuba n'okwagala n'otagaba naye kyangu nnyo okugaba nga ate tolina kwagala kubanga omuweerezaayo katambaala n'omuwaayo n'omutonera nakyo si kibi kiraga embeera bweneefaanana nga atuukidde ddala waka. Naye osangayo omulenzi nga talina nakaavaako oluusi nga taasaba na muwala wandinyambeyo ku ntambula n'ogamba muno tonamwasa ate gw'otandisa okumusaba bannange oyo era omanyirawo nti onootuuka awaka takulekera wadde kikulu kubanga kikulagidde nawo nga tebinnabaawo. Olidde mu kiseera kino ekyokwogerezaganya ng'onoolaba omuwala oba omusajja w'okuwasa kulembeza Katonda. Kiseera kibeera kya ssanyu buli muntu ng'atunulira munne embaliga tezirabika. Olinga agamba nasoze siridde naye ng'ate yalidde. Ebitege tebirabika, enkyakya zirabika luvannyuma lwa kwagala kuvaawo. Dopamine waliwo ekintu ekifuna bwekyo kibeera kikujjudde weena n'owulira muli ng'otabuse. Kyova olaba abantu abasinga dopamine ekirungo ekyo kimala mu bo omwaka gumu ku ebiri
n'atukulaba munne gwe yafusiima oba gwe yatwala nga yakola ensobi nga ine enjaca nga luli gy'obeera wali tomiraba olwa dopamine kirungo ekyo kikusanyalaga wenna kibeera mu bantu ffenna weekuuma ekirungo ekyo kireme kukozesa nsobi kubanga oli yayogera n'agamba nti marriage love is blind but marriage is an eye opener okwagala kuzibe kw'amaaso naye ate obufumbo wekuba kubikkula maaso kano kalikozesa okubikkula soda kwetandika okubikkuka n'okumanya the real man and the real wife. Olidde mukono n'omwebala mpuliriza kozesa omukisa gwo bulungi kozesa okusalawo okwo bulungi waliwo ebintu ebimu bitasobola kusalawo. We don't have any choice about our identity, tribe, name, nation, whatever, for we are already chosen or destined when and before we were born. Bannange abantu bakatonda bampuliriza okulonda omukazi w'okwasa n'okufumbirwa nga bwe ŋŋambye kikulu naye eggwanga lyo amawanga gonna galina obulungi n'ebibi. Wandifumbiddwa atali waggwanga nakizeemu dda nti Miriamu yakyomera mukulu we mwennyina Musale ebyaddiira yalwala ebigenge. Olwekyo eggwanga si ensonga naye okutya Katonda. Naye ate newankubadde kiri bwe kityo nandiroozezza nti okuwasa akuli okumpi ne obuwangwa bwo ndowooza kyabyo ebinaddirira kyetuba tugamba ekyo mukikole kubanga nagambye nti okwogereza kuno mu bitundu ebitali bimu ebyensi kukolebwa mu ngeri za njawulo. Abaganda ofuna omugamba gw'omuwala mufunye omulenzi ekiddiira kusooka kuwasenga n'omulaga n'asiima mulenzi nakutwalayo kwenaku zino nno byalikyuka oyinza olusi n'okutwala ebinene ebiwera ebirabu naye n'otolayo katonotono ebiddiira kwandibadde ye kumuwa bbaluwa egenda gyatwale wa mwenyina ngamba senga ng'esaba okuzaalibwa mu makaawo obulidde n'ennaku z'omwezi z'osabiramu nakasente kabeerako kubanga okuzaala kukyagaana naye abamu kabuno bakubye eddirisa kaapulu kagenda tebatandika bwe bati bufumbo abantu ba Katonda. Alaba omukazi ateeka okutwala ebbanga si kulaba bulabi buno n'okutunula omanyi waliwo okutunula n'okulaba looking and seeing byanjawulo nga nkuteekateeka teeka okumanya nti waliwo byotasobola kukyusa tosobola kukyusa ggwanga lyo tosobola kukyusa buwanvu bwo njagala muwanvu naye ng'ayogera bwatu nampiginya si kibi okulaba ku musayi gwonna guli naye naawe ebaleebalemu olabe lumu nagenda okugula emmotoka nga tukyali luweere eyo abakadde ne tugenda nabo naye mukadde Kalanzi yatukulembera Stuart Kalanzi Moses ati nendaba emmotoka gye nayagala ennyo nali sibimanyi ebyo emmotoka nga nawe mumanyi ensi ekyawe ng'eyirira ne mugamba mukadde eno gye njagala nagamba muganda wange onoosobola empuuta y'amafuta gaayo sisi yayo oba yali mu 13 nedde nesente nennyini twalina miliyoni 6 yagamba nedda tugende ku kye tusobola. Mwana wange oyagala omukazi omulabi kituufu naye naawe bebaleebale mu famire yamu kati ojja kuwasa omukazi ng'ava mu maka gali weeroofu kyokka gwe ogenda gamba nti asooka kwavula tujja kutandikira awo mu kasigo omujje mu nnyumba tamanyide kabuyonjo ey'okugendako ng'envunyu zirabika buli ogumutwale mu kabuyonjo ez'okusibako kano akakutiya kituufu mugatiddwa nakyo enkoko ebalaabalamu kyeneemira nziza okubeerako jjaawa mmwe okubabuulirira bannange ebimu ku bintu bireetera obufumbo obutagenda mu maaso bad choice twalonda mu ngeri etali ntuufu kakati gwe eyalonda edda nga bunywera bunywezi engera yeerima naye ŋŋamba gwatanaba take your time take your time ebimu byotasobola kukyusa tobikyuse tuli ku nsonga eno enkulu
egamba nyiza ntya okukozesa omukisa gwange mu courtship mu dating period ekiseera ekyokunoonya omwami n'omukyala okuwasa ofumbiddwa n'okuwasa oya akusinga ennyo emyaka bwe ndowooza kubanga ne bayibuli kikakasa ekyo weebuuza ebibuuzo nga byo nga tonnaba kufumbira n'okuwasa bwe ndiba nga mufumbiddwa nga mpasiza omukyalo ono alisobola okugumira ebiseera ekyo ekizibu crisis nga buzibu buzze njukire watasobola kugumira biseera bya buzibu kizibu nnyo okumanyira ddala gw'oli wasa nti ye muntu omutuufu naye tugezeeko olw'ekisa kya Katonda kuba waliwo bangi bolowooza nti alisobola okuyita mu mbeera ezo neetuuka n'akudduka lumu waliwo omuvubuka yafuna omuwala ow'okuwasa mukyalo eyo era we yamufuna n'amuwasa abeera mu kayumba kaabwe baasera ku kyalo mu biseera eby'emabegako eyo ng'ekyalo ekyo kiriko omuluka omulamba kwaliko abantu nga 10 okiraba ebibira bingi kale ndo bwe bagenda ne bazimba akasiisira kaabwe n'agamba omukyala nga mumanyi ku mbeera eyo n'afuna olubuto omwami n'amugamba naye omanyi tetulina bulungi sente kaŋŋendeko mu Kampala eno mpakase abo mu byalo ebyewala eyo yali amanyi okukanika obugaali era nga ajja nga siteginga awantu gaali nabo sente zaagana okuyala teyafuna bulungi kati ekiseera kituuka munne atuuka okusumulukuka ono taddanga mwezi gumu 2-3 yagenda kunoonya mirimu 5 yaleka wa myezi 4 omwana n'atuuka okuzaala bamulerwa abayinza okumuyambako nabo baali tebali kumpi olubuto ate buzibu bitera kujja kiro terumusimbye ate ona wanjawulo omukazi n'asumuluka akaana kaakasooka n'okusalirira yasalirira yekayita bimanya kukitabira akalira n'agalangatana Katonda yazza bibi omwana n'atafiira musanya kama ayamba abantu naye omuvubuka yagenda kupakasa kati biba tebyebusanga weeseewo wiiki emu omuvubuka n'akomawo naye mukudda oluvannyuma okuzaala wiiki emu engo nejja ku kyoto eyo te ku muliro kati omuwala yali yeebase naye nga wewali nti olugi lwali lwa kisubisubi engo yawaganya mpola ng'edda ku muliro ono agenda okutunulayo bwati maama nnyabo wange wali ayota muliro n'agamba nkoze ntya n'agumira ku yali n'atenyeenya n'akaana mukama n'ayamba ne katakaaba budde buba busaasaana bute engo yali ezikuota muliro yateze kuluma muntu negenda kwolwo munne naye n'akomawo omukyala n'asanyuka mwami kulikayo bintu byagaana nviiriddeyo awo sinakendeetse nga kibi nnyo mukama ajja kutuwa bulamu bwe bugagga abakazi baguma era bagumye era ebyaddirira namunyumiza naga naye wano wazzeewo engo era yayese omuliro naye simanyi nga tunaabyo naye nga bwozze kale nanga naye namukazi mutya nnyo yese era teri busibudde buzibye saawa nga 8 ogw'ekiro wangu ng'atuuka ngonamunye amukoonako abakazi bawulira mwami tunula olabe agenda okulaba wange ali ku muliro ayota musajja wange kyeyakola ng'ayimirira mpola ng'ayimirira ku kitanda kyali kisimiremu kino kimuli ebikonde ebyo omutwe ne guyitamu mukasiisira neyeekwata mpola n'aponyoka nagwa ebweru n'ateekako kakokola tondeka nnyuma wangu n'akolamuko bw'ati nadda ku muliro gwe kubanga ekigendera yali kwota omukazi n'agamba nga nfudde ono munnanga ndesenze kangera bwandeka luli kanyawo waliwo piro yali kiti kyebaali beekizika n'akijjayo mpola n'amaanyi ge gonna wangu yalumirwa ku muliro n'alyoka akuba kuseka lotera wawagwa ngamba ku mutwe engo nesamba teyaddamu neefa amina enkeera munne asoobasooba bukedde olwo ayeseyo ne musajja omu omulala ku kyala amuyambe alabe munne akyali mulamu oba yafudde era ebyaddirira asanga omwama engo yagisse nga balamu omwana n'omukyala oyiga muki
mu biseera ebizibu obwebwogenda okutwala fuba okulaba nga mu kwogereza kuno kyefe twagala kutwale mukakadde myezi 6 7 8 mwaka nga muyigaŋŋana eri mu Isirayiri kiseera kyatuukanga abantu beeruye n'owomulenzi n'abeeruye n'owomuwala ne basisinkana ne bakola ne kapate abantu bano bamanya nti bamwogereza era nga bw'ova eno ng'ogala nga tenamba omwogereze nga bayibuli ekunenya tayogerezebwa tomwogerezanga nate naye kati ennaku zino ebintu bya Katonda nga tubibisudde mu kuluka weebuzanga ebibuuzo werayimale weebuzanga naye oli omuntu n'abeera ku nsi tafaayo kukweza eddembe lye oba ali wasa oba lifumbirwa n'akulirira ali awo takirira mugongo weebuze ku myaka emeka naye kakutebera singa owasa n'ofumbira ku myaka 35 ogwe kufumbira kwokusoose n'okuwasako kati abaana b'okutuuka ku university baba tebalina myaka nga 25 gattaka 25 kwa 35 gyoba myaka emeka sinkaaga oli okuweza omwana we university gwoba omalako sagala kugamba nti towase ku myaka egyo naye balirira ensi n'obuwangazi bwaffe we buli obw'okukoleramu emirimu gyaffe bayibuli yakyogerako n'eraga bulungi nnyo mu kyamateeka essula eno ey'omusanvu njagala owulirize ebigambo bino ebikunnyonnyola engeri muntu ki gwe wandiwasizza n'okufumbirwa kulira ebigambo ebinyunyutu bigamba bwe biti Mukama Katonda wo wali kuyingiza mu nsi gy'ogenda okulya n'asimbula mu maaso g'amawanga mangi omukiiti n'omugirugaasi omwamoli omukanani omuperezi omukiivi omuyebusi amawanga 7 okusinga obukulu n'amaanyi Mukama Katonda wo bwali bagabula mu maaso go naawe n'obatta n'olyoka obazikiriza ddala tolagaananga nabo ndagaano yonna so tobalaganga kisa tofumbiraganwanga nabo olwokusatu kyamateeka olw'okwezula musanvu muwala wo tomuwanga mutabani wo so ne muwala wo tomuwasizanga mutabani wo kubanga alikyusa mutabani wo obutangoberera baweerezenga bakatonda abalala obusibusamize obusungu bwa Katonda buli bwobuuka bwe bute mukumu era mulizikirira mangu Mukama tusonyiwe olowooza okuddira mu by'omwoyo ng'abantu ba Katonda tekivudde ku kino bali buli lwofumbira tale wanzikirizayo weerekera obuzibu mu bintu bingi bayibuli egambye nti obuva ku Katonda omuvaako bassekabaka wano ekisooka kinnyonnyola ku musajja kabaka Sulemaani obumu ku bunafu bwe bwali ekyo sula 11 egamba etya nsoma bassekabaka ekisooka agamba olunya olusooka okukira wansi kabaka Sulemaani n'ayagala abakazi bangi banaggwanga omu ne muwala wa Falaawo abakazi ab'Omubawabu n'Abamoni n'Aba-Edoni n'Aba-Sidoni n'Abakiiti ku mawanga Mukama ge yabagambako abaana ba Isirayiri nti temugendanga mu bo temujjanga mu bo kubanga tebalirema kukyusa mutima gyammwe okugoberera bakatonda baabwe Sulemaani ne yeegatta nabo n'abaagala baaba yalina abakazi 7 Katonda wange abambejja n'abazana 300 bakazi be ne bakyusa omutima gwe bannanga omuntu ali waggulu n'ali wansi aliwo omwanga okusika munne obukugwa kyeŋŋamba bw'obanga gwe oli waggulu mu by'omwoyo oli ali wansi mwanga okukusika ojja kugwa bangi nze mbalabyeko awo omusajja ajja mumukyusa omwana ajja mumukyusa bannange tosobola kukyusa muntu Katonda yekka alina obusobozi okukyusa omuntu londanga bulungi ebiri kutuukako oluvannyuma lw'okulondako okubi tonnenyanga singa omusumba omubulizi w'enjiri nkulabudde ng'obudde bukyali lunya olwokuna lugamba lutyo awo lwatuuka Sulemaani ng'akadde bakazi be ne bakyusa omutima gwe okugoberera bakatonda abalala omutima gwe ne gutatuuka eri Mukama Katonda we nga bwe gwali omutima gwa Dawudi kitaawe kubanga Sulemaani n'agoberera Asutoloosi katonda omukazi w'Abasidoni ne Miriyokoni omuzizo gw'Abamoni Sulemaani n'akola ebyali mu maaso ga Mukama nga bitali birungi Mukama atusonyiwe ngamba gwe ateekateeka okuwasanga weegamba nti otya Mukama Bayibuli kyebudde kwogerako nti alaba omukazi okufuna alaba okumulungi oyo atya Mukama naye abamu tunoonya bulungi tunoonya bugagga tunoonya ne ku TV omuntu n'atandika okutambula omusajja omukulu omuganda nti bannange noonya mukazi anampasa
kuno kuswala kututuseeko abantu ba Katonda. Era Isaaya yali mutuufu bwe yakaaba amaziga kankusomere mu ssuula eno ey'okusatu alina ebigambo byeyogera olw'12 Isaaya abantu bange abaana abato be babajooga era abakazi be babafuga wowe abaana bange abakulembera babakyamya abakazi be babafuga musajja omukulu nvuuka alina agasuwa gonna maaso masitula oleranyira otya ku TV awo TV munsonyi we sibagana kukola ssente zammwe naye mukolemu abo abayabayaba abatategedde mazima gano. Musajja oyinza otya nti nnoonya anampasa anangulira empale nina waaka kuno buwemu bwennyini Bayibuli kyebiteeka nti abantu bange basikiridde abakazi babafuga. Omusajja gw'oteekwa okubeera omukulembeze okuba omutwe nja kiyigirizaako bannange wandiyogerezebwa ddi kaana ka myaka 15 nga kabuukirabuukira balenzi ogenda omuwasanga bannange lastika yagwamu dda kyonna kyonna kyandikoze bulungi after school obanga otuukiriza ebigendererwa byo ngamba gwe omwana omulenzi wandibadde osaana okulowooza okufumbirwa n'okuwasa. Wano mu Uganda constitution egamba nti omuntu aweza emyaka 18 agwa n'okuwasa n'okufumbirwa naye nze ndowooza emyaka si kyandibadde ensonga yokka gye tutunuulira. Era ani wanditutte Bayibuli egamba nti abantu balaba kungulu naye Katonda alaba munda mu mutima. Si wayogera bw'ati mu ssuula eno y'omusanvu Samwiri naye ngera 3 ajjayo ate ensonga enkukunavu gye njagala owulirize ku ggwe alaba omukazi n'omulenzi w'okugenda naye okuganja kulimba n'obulungi tebuliiko kibugasa naye omukazi atya Mukama yanaatenderezebwanga. Okufumbira omulenzi nga mu kusinza ku Ssabbiiti bwekunaaba kuguddwawo atuuka ssaawa 5 tava wala oyo aba alaga bulazi nti tali mu Kristaayo ekirya. Bannange abantu gye babeeyongera okubeera abanyiikivu mu kusinza era n'obulamu bwabwe weyongera okubeera we butyo ku nsi kuno. Mu mwezi asinzamu omulundi gumu si kuba nti mulwadde naye newabeera nga alwalalwala toyalwalalwala bwatyo otwala bwaki bannange olw'omuvubuka omugwe nasisinkana alabe muwala w'okuwasa muwala yalina ekizibu kya mutima nga mulwadde n'agamba nze ono gwe nja okuwasa nembuuza omulenzi ono awasa omuwala omulwadde w'omutima. Omuwala teyaliyo kubanga yandibadde ankyawa kubanga n'omulwadde w'omutima ayagala okulya ku life. Naye munnange omulenzi ono namubuuza ekibuuzo kyetu naga nti mwagala yamuwasa naye nga wese ebbanga si ddene omuwala bwe yafuna olubuto n'ayisibwa bubi era teyaddamu kwagala kukola mulimu gwonna. Kivubuka nekiraba lumu nga kiganza omuwala sikyamwetaaga nekiteeka ku katopi nemba nga sikyalaba namaaso namusisinkana mu kkubo konzi wayo omukazi wamugoba naga nti nze musumba sagala kukolera muntu nga ndyaluyirumu nga kigenge mukazi talina kyankolera nemugamba naye mukanda wange waŋŋamba nti ojja kugenda naye mu maaso wadde mulwadde dopamine kirungi ekyali kimu wagawaga era bangi batomedde ne bejjusa ngamba ekyonoona obufumbo kibaawo nga temunaba nakubaawo. Twala ekiseera kyo okunoonya n'okumalira gw'onoowasa si kuseera mumwekebeze kubanga bulwadde buzibu naye oli kaaliya ate n'ofuna kaaliya bakugamba mwekebeze sente nyingi ezo mukwano onoonenya Mukama ng'ofunye ali kaaliya ku kaaliya okuzala abaana nga tebabeerawo mbonebone lema kubeera muzibe w'amaaso. Yusufu yamala ebbanga era singa tali Mukama kubiyingiramu endobe tagenda nawaalugulu. Omukazi era ntoobera obutanze sifaayo wadde basajja bannange banzaaliddemu. Tuli ku nsonga eno enkulu egamba nyiza ntya okukozesa omukisa gwange mu courtship mu dating period ekiseera ekyokunoonya omwami n'omukyala okuwasa ofumbiddwa n'okuwasa oyo akusinga ennyo emyaka bwe ndowooza kubanga ne Bayibuli kikakasa ekyo. Weebuuza ebibuuzo nga bino nga tunnaba kufumbira n'okuwasa bwe ndiba
nga mufumbiddwa nga mpasiza omukyalo ono alisobola okugumira ebiseera ekyo ekizibu crisis nga buzibu buzze njukire watasobola kugumira biseera bya buzibu kizibu nnyo okumanyira ddala gwoli wasa nti ye muntu omutuufu naye tugezeeko olwekisa kya Katonda kuba waliwo bangi balowooza nti atisobola okuyisa mu mbeera ezo neetuuka n'akudduka